Bakaise kafe febusi toko atakubalafu mrapo game baba gamba ndi rafu teka kwa TV olabe Emma Wycliffe Ugandan lifestyle okwetuli watifu bako afefebusi wo yo kwembera budi daily anto chimanyi YouTube subscribe byonna bera ko oli ku Ugandan life salama nyanze seka wa mulishi nkolana Edgar Wycliffe sali ku kamera nabagamba nti buli wiki tufuna yo lunaku ne tusinkana Calvin Kayanja naberanga tanye ensonga ezimu ezikwata kumwe bankuba kyeyo namwe abali eyo takola ku bali mu Middle East mweka wabula n'ensi endala America London Bungereza zonna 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 gwoba waganti wagenda bweru kukola nze president wo nobeera wa South Africa kati awa gwe ka stop them Uganda boba Kenya Calvin Kayanja president. Cabinet zedi. Zedi kwa chivu kwa tura mwanzo. Calvin. Weyanjo lila batula. Muga ama mutia baganda bange kansubilenti moliburonji. Amanya nedobozi bambita Calvin Kayanja. President waba nkuba cheyogo na. Kansubilenti moliburonji. Era jemutu sake ngalojo na jitambula burunji. Ndi wa mukisa nyo kubeda kuyugandan lifestyle. Yes sir. Kali. Omutu wa kufunya atia. Baba ine bizibu ebweru nabo bonna abandi agaddo gende ebweru nenga tebamanyi process eno nabantu batufu bebani wetu contacting ku 0757986069 kuba directive oboli Uganda boboli bweru ina bizibu bweru kozesa WhatsApp tujja kuyamba kubwerere okay abana abagalo kudde Uganda ndoza abalabye abadde Saudi basi dani deyo buzibu ki njagala okubo mulanga eri government ya Uganda eri Minister of Labor eri embassy ya fe ya Uganda mu Saudi Arabia eri Minister of Labor Gender and Social Development eri President wa Uganda Parliament ya Uganda ne bitongole obe kitongole chikulira makampani agatwala abantu ebweru waliwo banyina fe abasibibwa mu makomera mu gwanga lya Saudi Arabia abachala bano banji basuka mu chikumi bali ye yabali na miezi mukaga bali mu miezi munana bali miezi 3-5 na yenga tebakolebwa ku nsonga zaabwe kudda wano balala boba bosi bawe babasula ku makobo polisi ne bakwata bali ku deportation centers bwe balwala tebaba wa mmere bwe balwala tebaba wa bujanjabi tebaba wa mmere basula bubi abalala bali ne bizibu ebyenjawulo bate bale mmerwa kukola lwa bulwadde nene we sanga omuntu mulwadde tebamutwala na mudwaliro ali mukomera so basajja temuli mba na basajja je bali ne abanku biddo mulanga ne banga Calvin Kayanja tuli bubi batu sibira wano batu kuba te batu bulira dirwa akudda baganda bafe bali ku deportation center ne mbaso ya fetefanga yo kutuka mu kifecho kulaba abantu bana banansi baddayo batyeka oyina oko kumanya ga abantu njagala kuba kusomera era bali wano wa family ngoli no muntu wo yakubulako tomuuliza manyanti omuntu ono ali mukomera lisitingi lina abantu bano betaga kudda waka ne balemeddwa okufuna obuyambi embassy eremereddwa okutuuka mu kifo ekyo okulaba abantu abo badda batya abamu betaaga emergency travel documents embassy yagana okuzibakolera twebuuza omuna Uganda lwaki abeera ku deportation center emyezi egisukka mukaaga ng'ali detained ali mukomera bwalala atalibwewa bujjanjabi abantu balina ebiwundu baana bali eyo bali stranded abantu ne batuuka n'okwetto linaava ku kizimbe waggulu n'agwa ansajjawo obulamu bwe juzi twalaba omukyala yafiira mukomera naye nga bamutwala mulwadde mufo ky'okumutwala mu ddwaliro bateeka mukomera bannayuganda bagenda kutufaako okiwulira bulungi eriyo nandawula Sylvia ali mukomera eryo bano bali mu Saudi mokka mu Saudi njogera abakyala bali ku deportation center z'enjawulo nandawula Sylvia ali yamaze emyezi 3 mamukyala bamutwala mulwadde ali mukomera webali tebaba wa bujanja byoline bwalwala kibamu wa panado okiwulira bulungi waliyo tumwebaze aneti oyo naye ali mukomera famile ye bweba kweri omukyalo yali detained mukomera kati myezi 2 okiwulira bulungi eriyo mukyalo omulala gwe bayita naba wanuka Beatrice naye ali mukomera naye yakamala ye emyezi 2 eriyo mukyalo omulala gwe bayita Nabuso Christine
Oulira bulungi bano bakyala abali abalwadde abali mu lokole lw'ensongeze njawulo nemfo ky'okubakolera ku process entuufu baza wano baba detaining abalala basooka kubasiba ne babasiba emyezi gye babasibye naye olwaleero bali stranded ku deportation centers twebuuza bannayuganda beetaaga ky'okudda wano okiwulira na Ruoga Lahuma ali mukomera mwezi mulamba na Ruoga Lahuma mumaze Sanyu Lita ali mukomera Amba Justini ali mukomera na Murumba Anifa ali mukomera na Batanzi Winnie ali mukomera na Kalyango Betty na Ruba na Rubambe Morini ali mukomera na Chisaka Raham ala Rehema ali mukomera Mariana Stera ali mukomera na Chirija Fatuma ali mukomera na Mutebi Sumaya ali mukomera mwemwe na familia za abantu bano bwe mubate mubalaba abantu bano bantu kiride bali mukomera babakamala emyezi munana bali eyo tebamanyikiddako okiwulira bulungi tushabe List ne embassy yafe twajijiweleza. Ne embassy yafe ina mentality bebano boweleza ebintu ne babira babulabi. Okitegeera? So tusaba government ya Uganda okulaba nti eyingira mu nsonga eno. Yokulaba nti bana Uganda bakomezebwawo wano. Bo emisango abamwe gye bavunaanwa oba gye bavunaanwa. Tebayina na misango gye bavunaana. Kubanga omuntu amaze emyezi mukaga. Ali detained ne tebamubuliranga na kiro wacha ali mu passport bazina ebola baina passport siza abalate bazina embassy remeredwa nogena mu kifecho bakolera travel documents okiwulira bulungi bano bebana bebana Uganda bawereza wano musoro ogukula akulanye gwanga bwe abaina obuzibu nga ne mission yafe mu nseyo tesobola kutuuka okyewunyisa nnyo aba embassy bakolerani okiwulira bulungi Naka kwa Florence, mama webo wabu munonya, onalimu komera miezi esatu, uchulida. Na nyonja Brenda, alimu komera, ya kamala ye miezi esatu. Kemisa, Ayona, onalimu komera miezi mukaga, uchulida bulungi. Miezi mukaga, imagine, omuntu alimu komera, miezi mukaga, tama ina chamu sibia. Uchulida bulungi. Katikuwenga president, oroza process chi, hizo iti wa moku tasaba na abandu. Process embassy ino genda mu kifecho abantu bano bayina makampani agaba twalebweru bwe banga government ya Saudi Arabia tayina tickets z'abantu bano company ezaba twala zikozi complying obuzibuli ku company si government obuzibuli ku government kubate tayina company etuka mukomereryo obuzibuli ku embassy gwacho muna Uganda yalwa ku deportation center nga mawanga amalala gatambula butambuzi olutuuka olunaku lumwenkera nga bo baddaye wabo mbadde manyo omuntu wakwatibwa aina kusibwa lwaki bano bali abalala bonna basibwa n'okusibwa basibwa lwaki aba mbali kunja abaina emisango basibwa ne batuuka ku deportation centers deportation center basirikale bakyogera lunye ndi government yamwe embassy yamwe yetakoze kimala lwaki temunga mwokuva wano Na basirikale benyine aba na Uganda bali detained bakimaye nti embassy yetakoze kimala mbadde manyi we bazidizeri emisango bali nakomezebwa wano ne bavunanibwa wano ibuli nse ina mateka gayo okay. Ate muntu bobo oli ku deportation center inza kunga nti oyina musango ki bano bakyale basanga ku streets babosi babagobye mayumba makampani gale mererwa doba yamba ne baba kwata ne baba detaining ne bateka makoma te baba wa mere bwe balwala te baba janja basula bubi Government ya Uganda tujisabe situkiremu. Ekitali ekyo tujja kunga familia za abantu bano. Kati omuntu ali e Uganda nga aina yo mukwaba abantu ali ebweru. Ye ayinza kola ati mutasa. Aina kujja kunonya tulwanire wamu. Okay. Okitegeera. Tulwanire wamu kubanga bwe tubyogera obwogezo olwa leero. Nti abakyala bano bali mukomera ne babalwa ate baba wana buyambi. Tekitegereka. Tuwekitaga abazadde okujja wano boogera ebintu bino. Ogambe bawerera ddala bameka? Tuyina abaana 50 bali mukomera. Esaawa eno. Esaawa eno betwayogeddeko nabo obwogezi. Bakamala ebbanga ki? Abala bali miezi mukaaga munaana. Ekikwewunyisa abala balwadde. Omuntu oli mulwadde tebakujjanjaba tebakutwala mu ddwaliro. Tubuuza bakulu. Bwe muba muganda deportation center is very safe omuntu okumala emyezi mwenda oba mukaaga nga mulwadde bw'olwala bakutwala mukomera mwaba abaana mulimu abamawanga amalala oba bannayuganda bokka abamawanga amalala bagenda ku deportation centers ziri n'ekikwewunyisa bote balwawo naye omunayuganda bw'atuuka bw'atamalawo emyezi mukaaga embassy tefaayo
Mawanga malalo musalida anka mu Philippines bwatuka wali swi. Oshitegera. Ye, bwe mubendagano ze musa ze mwasa ininganga ze zitaba wa manyi kutasa bana Uganda. Mukole resolution mwamenyingenda ngano ze mwakola. Omuntu abira te ku deportation sende miezi mukaga nga akola kochi. Kati abantu ngabachasirani ndeye bwino. Ade tulaba nti kampuni ezimu kati ngeyo ya Premier Recruitment ya omukuru Sudiro. Ate iyo eraga nti efojinga vaccination cards za COVID. Kati ekintu ekyo mu kiseera kino ndo wali ddagala ligema ki COVID. Kubali agwawo dozi za gwawo. Kati abaana abagenda bo bakola batya okugemebwa. Abaana bagenda ebweru tekinnabaawo mu buwandiike nti balina okugemebwa. Okitegeera? Ne balina okugemezebwa COVID. Bakezebezebwa COVID. Era ne be bakutte ku kisaawe benawulidde aba kampani eyo baabakutte lwa kuba nti baabadde bana fojale baabakebedde ngo babalina obulwadde balina ekitaagenze bulungi naye nga kyonna kiri mu kubakebera vaccination cards zaabwe zaabadde nga ziri forged ekyo kye nakugambako nti nendabula gavumenti ya Uganda nti bw'eba tefuddeeyo bana abantu abagala mmere yalera batake yali nga business eno bo opportunity bana Uganda kugenda mawanga amala lokwe kulakulanya obo bisigalawo banedda bagenda kuononera buli omu amawanga gatandiso tuteeka kechiji lwa fojale omuntu agenda ku kisaawe ntebe n'ebintu ebiri fojale ne olwokuba inamu emitwalo dola 10 n'emitwalo 5 n'emitwalo 10 mu nsawo ne inayita mbuyise Nenga ogenda kuteekawo damage genda okosa buli omu. Olwaleero Dubai yatugala. N'amawanga amalala gakyatuwadde opportunity. Ate abantu bakyagamba abantu nti basobola batwala Dubai. Wano Dubai yaggalawo ensi tewaziraba. Okuleka ng'ekitunuddemu ne Uganda ne yeetereza ng'ensi ng'ebyo byolabye bye yatandise okukola. Eby'okuddamu okkebeza buli muntu. Kubanga nabo batuse ate gavumenti ya Uganda nkugamba. Gwasinga okulya mu kino. Omuntu bw'agenda ebweru n'akola. Sente ezisinga bwafunamu omuntu onakola infrastructures azimba amayumba awerera abaana bakyusiza obulamu bw'ebyalo byali ebyalo kati bibuga ani asolozo musolo bwazimba ennyumba okusoloza ku seminti mu senyu kesisi nefuna eza planning na biki ezo zona sente mwabazirya Oshitegeera. So mubeere basaale nnyo okulaba nti abantu ab'olubatu tebono na business eno. Kati alina alina obuvunaanibwa bana abaana abagenda oba nnyini kampani. Awooza abaana buli kimu bakimu be bakimu be yabikoledde fojali. Kati yalina obuvunaanyizibwa ng'omu. Abaana tebalina kugaana nti ffe tujja kikkiriza. Ate wa omanya n'okumanya nti bafojali nzo lyako kwasa bukwasa nti genda oyite ku kisaawe. Omuntu avudde mu kyalo yiri ategeera atya buli process bw'erina okubeera. Waliyo kampuni olowooza endala ezenyigira mu kino ekintu. Nnyingi. Nyo bwegera ku kisaawe olaba abantu be bayuwa okitegeera naye kino nze ngamba gavumenti ebeere enjogi nti yeefiirwa olwe bannayuganda bateekako restrictions nga bagenze n'ebipapula ebifu mawanga amalala bwe batuggala mwabafiirwa mwabafiirwa abantu bagenda kubeera wana bavuuka nga tebalina mirimu betandike kwenyigira mu bitu batwalira budde kwekalakaasa nakubba bantu So government ebeere ensaale nnyo abantu ab'olubatu baleme kwononera bantu opportunities. Eggwanga nga Saudi Arabia olwale bwe litukuba ekiji nti bannayuganda musussizza COVID. Papula bijja biramu naye mwe muli balwadde. Bwe batuggala olwaleero baani abafiirwa. Bakyala bameka abagenze ebweru okukola nga bakyusizza obulamu bwabwe. Olwaleero babala bwe baba mu opportunities. Kituufu. So government ya Uganda erina okubeera keen. N'okugoberera biki bye tubagamba. Kale y'oyo omukulu Calvin Kayanja. Baka iseka fefe busi toko atakubalafu. Mruapo gemu baba gamba andi rafu. Teka kwa TV olabe Emma Wycliffe. Ugandan lifestyle okwe tuli watifu. Bako wa fefe busi wo. Yo kwe mbe rafu di deire. Anto chimanyi YouTube subscribe. Bubyo na. Vera kwa.